abantu bagenda kweyongera okufuruma omwendo ogufuruma kugenda doublinga chiwe miyaka eji waluwa nechintu ekyakolebwa nalaba show yomu kubayimbi yali London abasinga sheyo abana bana abakola analysis boba analyzinga numbers simanyo yakoze bulungi nyo mukubi wajita abadde mulungi kati nze economist ate kye natunulira kyali kirala sheriwa eyo show fa abagoberezi b'ebyenfuna tuina ekifananyi kye yatulaga ekikanga nga si kya byabufuzi eya gundi eya bobi otu nze ngambye muyimbi andi abo yogera kuje byobufuzi iyo yalimbye byobufuzi akola show fe abatunulize byebyenfuna sheyo yatukanga omuntu wabasobola okugenda mu gwange gwira as far as London nakola show nafuna abantu enkumi ezi kiba kifananyi kyekyo ngoli mu byanfuna olabye dalanga sente zafulumadda noga sino singa zibadde bazitadde kampala kibera kitegeza abanna Uganda abesobola bakola ki bafuluma onakola yekivulu ekirala n'okitwale UAE nawo nojuza nofuna abantu enkumi ezi kibera kitu kiraga kifananyi ki bafuluma okufuluma okwo kukose gwanga ubate kukosa gwanga kulikosa because in a workforce omutendera gw'abannaffe bano abazirwanako ogwino bawanirira at generation endala ebasange nga we bali bali mirembe emirungi oba nfuna nkutegedde nti essaawa eno buli muntu alina mu kumaanyi akyawulira ng'embavu ekyali waga akangende nnoonye n'afuluma naye nga singa wabaddewo akatandaalo akamulera nti akolera wano yalibadde mani power agiteeka wano nga force ebeera wano kyakola kisigala wano n'omusolo nga guli wano mbalamusiza mwenna abanyabo ne basebo extra digest mugoba nsonga the business mind lunaku lwa Sunday twebaza Katonda atutuusizza olwaleero abafunye okusoomoozebwa okutali kumu tubakwasa Katonda n'abafunye ebirungi era tubeebalizaako tuline Chris Lule Kabogere abamu omuyita the business intellectual waliwo ebintu bingi ebibadde bigenda maaso era bingi mu business bibeeramu n'emirimu gibeera mingi buli kimu kibeerawo but of course we tufuna akaseera ku lunaku nga luno tujja ne tubaako bye tumuunyamuunyamu okulaba nti nno tubaako amagezi ge tuwa kwe kumenya amenya okugayagaya mu nsonga oluganda lunga lungi tujjayo tugayagaya mu nsonga ne tumenyaamenya wakola kosi kikwe kwe kumunya munya kwaliko oluganda oluganda nakomya ku olevo ogamota Chris makazza wano nekabulira yo eh wenye noteka kwa mtu yagala mukisa mutima gwange muna bitabula bitya ili nasindika mwetuli infris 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 efuse infris afula yafa bingi ebitambula ku nkola eno eyokusoloza omusolo eyomutimbagano abasubuzi basemba basisinkanye omukulu kye nasemba okukyensinga okujjukiramu omwogezi wa kasiita isasekito n'amugamba ssebo muzeeyi watandika ddi okuleeta amateeka aganyigiriza omuntu wa bulijjo yagayita amateeka yagiyita nkola enkola anti yabye ebyo gye biva ne gadda mu mateeka kakati gye bitandikira ne gye byeyongera sa namugamba temwazi wano kunkanga saga kunkangakanga ne infres ebintu bingi bijogeddwako naye kati gwe engeri gyowangaalira ennyo abantu abagendako emitala w'amayanja wali ewamu erinnya lisobola okubanga likyuka oba ki naye nga ensolooza eyo nti buli wogenda lisiiti manyi nti
mu America ne uwe yala kumpa tip waliye bife munga tip abira ko receipt ya true bakitegede ya true so naye wano kwenjagala tu tukankabule inference yo noxing omuntu wa fono nyingi de business kwanga Uganda musango omuntu alina milioni 2 na ingira business nenga tajina aka idea kitufu nyeto batamayi na kwetambula nenga baamubalide nti yeyekola fumule mbozi kati nze nali agade kubuza gwe omuntu singabula lera kubuza ze kibuzo nti omusolo kye kiwali muzemo ki omusolo gwe mutemwa gwe mpayo omutemu omutono gwe mpayo kuwensi yange in a simplest way bwe sobolo kyogera gwe mutemwa gwo wayo kuwensi yo nda garanti ogweno ogweno newe tuguwayo kati ensonge no tuino jikwata no bwegendeza bwana batte kubanga eri very sensitive ate ekwata buterevu nnyo kugwanga Uganda naye nza kabike enkiraba mukalika munti omusolo ndoza gubadde misunderstood for very many years okubera misunderstood kirete da mwanga ga Africa nga totunulide Uganda yoka okugukolera mu ensobi okusoka amawanga gano agoluka lwa Africa nga totunulide na Uganda nga tutunaba na kutunulira Freeze choke tutunulire amawanga amalala kikike gakola obukyamu amawanga amalala kigatakola bukyamu amawanga ga Africa galoza nti gasobola okukula nga gayitira mu kusolozo omusolo ekitali kitufu echo kyali kikola nga tukyali mu system eri enkadde gye bayitanga ya gold standard naye mweno system mpya gye tulimu gye twayita fiat the fiat system nga egwanga eriri sovereign lisobola okukozesa lisobola okukozesa resources gye liba lifunye ne lyekulaakulanya nga lyemanejingira sente nga teririna ngeri yonna gye lyekuusiza ku goli gwe lirina kati enkola eyo amawanga ga Africa gagano gye embracing anti eze kati neweesanga nga bakyali ku nkola eri enkadde nga bayina ekirowoozo ekigamba nti bokkakkana ku munnansi n'okekejjula buli kantu konna kwa kaalina ky'omuggyeeko osobola okukikozesa nekitereeza ensi ekitali kituufu si kituufu abakulu bano beetaaga ensonga eyo gy'okwata n'obwegendereza kubanga omusolo omukyamu ennaku zino gwenkanankana n'ensi erimu obutabanguko ng'okulwanagana oba erumbiddwa abayeekera gwe musolo gwenkanankana n'ensi erimu olutalo abantu bayinza obutakitegeera naye kankubuulire bw'otunuulira omuwendo gw'abannayuganda abafuluma bagenda emitala w'amayanja n'okugerageranya n'aba n'ensi endala ezirimu obutabanguko bw'ebyobufuzi almost tubula na basinga ebitundu ngaana ku buli kikumi nti amawanga gali wadde galimu okulwanagana naye ate bannansi tebafulumira ku levo y'emu nga bannayuganda bwe bafuluma wano abantu tebakifangako naye Uganda eteeka okubanga efulumya abantu almost 10,000 era 10 plus buli lunaku balina okuvaawo naye ng'abantu bano abafuluma ate be bantu abali able bodied be bantu abali badde basigadde ewaka be balina amaanyi oluusi be balina n'ebirowoozo ku mirimu egy'enjawulo kakati abantu abo babeera beekiziti nga kitegeeza ki eri eggwanga bw'obanga the workforce beyali badde ebeezaawo ekonomi etambudde neerekawo oku workforce ekuliridde mu myaka nze nkirowooza nti by 2035 bannayuganda bagenda okubeera emitala w'amayanja zituyinza n'okuwera emiliyoni 15 abafulumye singa ebiriwo bisigala nga bwe biri kubanga kankubuulire amawanga amalala aga implementinga Uganda kyagala oku implementinga kankubulire kyegakola bw'obanga oyagala kutunuulira omusolo gw'ota gradinze kubanga the essence was bw'obeera waku implementinga kintu ekyo oyina okugradinga ne baba ekintu ekyo nekibaako abamu bekireka ebbali nekibaako ne bekikwatako nga bwe yali ekoze okusooka nti yali abantu abali mu kategori y'owaggulu bano ab'owansi ng'ekoze eki ng'ebeesonyiye kubanga ab'owansi bano lwaki tubalowoozaako ne tugamba tetujja kubafiirako nnyo
kubanga abantu banabo wansi be bantu abasinga ye cluster esungu okubera n'abantu abangi ontegedde yeah. Kati boba keke jura buli kantu akayingira n'okatwala kati nze kankwe chokulabira ko keke ensi je mpangalira bogerageranya economy ya UAE nogerageranya ne tax system yayo I think to me bayinza okuba be bantu be bamu abalina systems esinga okubeera ennungi mu nsi yonna ogenda kutunuulira VAT waabwe ngaali at 5% ogenda kutunuulira income tax waabwe nga bw'oba toyingiza mitwalo gya dira mu 10 bwe bukadde bwa Uganda 10 ne 9% income tax tebamukujjako on top of that tebalina import duty ontegedde kati kitegeeza nti omuntu okusobola okuzimba emirimu gye ne jigejja omusolo tegulina kusukka bitundu 7 ku buli 10 mu mwaka gye twaliise annual tax rate teina kusukka bitundu 7 tugerageranye n'eggwanga Uganda eggwanga Uganda bw'oba oli musuubuzi kankugereze kati ku ngatto zino ezaffe ze twambadde ogenda kuzisanga ku import duty nga import duty egenda kubeera ku either 25 between 25 and 35% bw'oba tuzisasudde mu kiro ogenda zisasula pa piece ogenda kuteeka ku VAT still 18% ogenda kuteeka ko infrastructure levy 1.5 ogenda kuteeka ku withholding in total ogenda kumaliriza okukiriya linga ekintu kyo tugezo obadde okijja China ogenda kubeera mu 70 ngoyingide 60 eyo 60 oba 75 kati bobera omaze okuyingira 75% ebintu obireeso bitadde mu store wano tusuubira ogenda kuteeka ko markup omaze okujjako cost tutadde ko omusolo tuteeke ko markup kati engatte ebadde emitwalo 5 emaze okuyingira omwenda kukumi omusobozi okusobola okusigala nga ddayo kati bwe tutuuka wano ate mu kujitunda ne tugamba nti ate era tukwetaaga mu 18% kana akantu k'obadde oyogera ko kefulesi kati bwe tumala okujja 18% ate era omwaka nga guwedde kutukwetaaga mu era income tax awo n'ebitongole ebirala we bijjira kati kibeera kitegeeza nti omwaka tugenda ogumalako ng'oyingidde ebitundu 12 mu ebi mu bisatu omuntu akyatandika nga tonaba nakuweza milioni za Uganda 15 nga capital oba okyasobola okusigala ng'oyimiridde era awo abakulu we mbagambira nti balina okuddayo ensonga eno ne bagyetegereza batandika okuclusteringa bamanye bantu ki bebaleka ebbali ne bebalekamu kubanga ekituufu system nnungi nti etrapinga abantu abaali badde balimbye ku biki bye bayingiza naye ate bw'oyagala ogikozesa ekwate buli kantu ka kino kifaanana bwe kiti akatimba ke basudde mu nnyanja kakwata akagega okw'olunaku aka wiiki bakwata akakejje ne bakwatiramu enkejje bakwatiramu mukene ne bakwatiramu enkejje ne bakwatiramu kaaligaliga buno ogego obutini ennyo ne bakwatiramu ebigege ebinene empuuta byonna babitwaliramu kitegeeza ki ekyo ennyanja tegenda ku replenishinga byennyanja byayo kubanga n'obuto mu bututte kati what is going to happen ba abantu abesobola mu era balina capital bagenda kunoonya ekifekerera mwe bamutwala mu nsi olwalero we tuli mu global market oba tuli mu we are becoming globalized olwalero bwana batteto ensi tekyalina ko kokoma wawo osobola kuteeka sentezo you can invest anywhere in the world ng'osinzidde Uganda kati kitegeeza a bad tax system kyegenda okukola abantu abalina capital ebasindikiriza okuva ewaka bagende ewalala abalinamu ku ssente abaali badde baleeta omusolo oguwera yes akakangene kikolera ewalala kuba ekyo tekyali badde kibi ekya system eno gye baleese tekyali badde kibi ekigifuula ekibi kyekiriwa nti yo etagetinze olwedde omuntu ali tax compliant onfuna esebo tetagetinze singa abadde system ngetrappinga areas URA zebadde yeerabira edda yali badde nnungi nnyo because URA omusolo gwereka mu bantu gusinga gwesolooza onfunye gwereka mu bantu gusinga gwesolooza ni how ebintu ebyali badde bivaako omusolo tebivaako omusolo
Nze ngenda kuwa ekyokulabirako. Nze gye mpangalira tewaliwo mupangisa yenna asobola kujja ku kizimbe n'atwala room nga talina contract. Onfuna? Ntigenda kubeera n'emyaka ebiri. Ne bwe guba mwaka. Eyo contract buterevu gavumenti yeyina kejijjako. Wadde katono katya naye beyina kyetutte. Netugenda mu fines. Fines ezikubibwa Uganda already ezikubibwa muntu ali compliant. Okay, atali compliant naye nga ali close to being compliant. Ensendala atezere tebachikola. Bobo genda ku fining omuntu outrightly. Kubanga mulimu abantu njaku ekyokulabirako. Wano bogenda nokebera fines zaffeze tufuna ziva ku bantu ki. Already abagezaako kubera compliant ate bw'okubyera fine. Omfuna kitegeeza pasi yabwe gy'okendeeza kati abantu ate abali non compliant tebavaako musolo tebavaako fines kote balina balina ne URA tebatunuulidde kuba already focus yaayo bobuli lwe bajongera target ekomawo obuterevu n'enoonya. Already omuntu abadde asasula tusobodde tutyo okumujja ku the last coin which is not right. So nebanga abatonoredde abadde basasula bewongera okunyiga than okukwata manti kati bameka abatasasula nabo tulabe engeje tuwongerwa gye basasula ya katono buli omu okusinzira ku busobozibwe bogenda okutunuulira industry kati nge ya animal husbandry notunuulira industry ya yebidduka zino ze areas ezitali explored kakati we nkugamba nti areas ezirimu akatala akalimu okusubulagana nze simanyi na musoro gujibwako nga singa mbera nente yange munga njuguzi omulala esasula sente meka bambanga muri yo mchalo obosasudde meka tekuba nayo manyi oli ntungamo oyala kunguza ante ente meka milioni bili. Kati olya jeli nga kutunda eno awe basasula nayo okiraba nti tax base ya Uganda nzinduuzo baba kikola nakagenderere nti bamanyi omusolo gwe guva nene baleka yobulesi omusolo ensi zino zirina okukitegeera nti ekirubirirwa ky'omusolo ekisinga okubeera ekikulu kubeera ku regulating economy. Sente ezirimu era tuzikuumiddemu tutya kyekirubirirwa ky'omusolo bw'okuva lwe twava ku gold system gold standard okupeginga sente yaffe gye tulina eya Uganda shilling against the gold standard ne tudda ku fiat system kisobokera ddala bulungi nnyo eggwanga okubeerawo nze nnina amawanga ge ntunuulidde n'olabanga okukula kwagwo nga si musolo no. Because mu bintu byonna ebisinga okukanga abainvestor nga tebannajja waka tax system investor olumala okumanya nti kyenyingiza bagenda kyentwalako nga bwe nkiyingiza is better off not coming naye lwakuba nti mu Uganda ate ba investor ye favor yaabwe wano mu Uganda noza ye favorable country mu Africa wano anti kakati bwana bategwe kyotalowoozezaako kiri nti ne bw'oba ompadde tax holiday ya myaka 10 nga sisasula kintu kyonna indirectly omusolo ogwo nnyinza okuba nguvaamu naye nanti Chris kati bw'otunuulira waliwo factory egenda okuyimirirawo nga teri mu bantu nanti kati bw'otunuulira Chris wakati kati ba investor ennaku zino Uganda beefuna ajja investor gw'oba ofunye sente zo njala kubeera investor bakuwa ettaka bakuwa sente zigenda okuteekako ebyetaagisa ne bakuwa ne tax holiday okitegedde kaka kitegeeza gw'otandikira mu magoba kufuna abakozi abakozi nako tagabano na bano okitegedde n'ate bw'abanga local investor kati onyogedde kwa foreign investors kati wabanga ate local investor olina okujogula ettaka okitegedde noteekamu sente eyo gy'obadde olina no tax holidays okitegedde otandikirawo gwe kolaki kusasula ne tulowooza oba
oba kiri kuteeka nti teeka lifevalinga nnyo baliba abave weru oba mu nfaana yaabwe n'endabika yaabwe tubatya buti nti omuntu awo muzungu bw'anajja waneeno aletudde ku muzungu tutandika omusaba omusolo atandike n'okugula ettaka ng'ate ettaka tulirina wano so ne sirowoozo oba teeka oba structures zaffe ze twazimba okufunamu omusolo oba abantu bano tubatiisa maaso Mbadde bubi. Yeah. Kakati waliwe buze zako lwaki teriyo successfully tetuina wo company za wanu waka originally Ugandan companies ngazo operating ile mitara wa mayanja menyera yonya ngazo operating ila bweru ngazivudde wano ezo ziba church ezo mpozi chachi nga chachi che yawa ne operating ile mtala wa mayanja nga chachi nga besi ya iwa unegende iga ya ina yo nendo ze ya iga ya gua yali South Africa ngeri mubani ngeri mba na Uganda uba balala aba Afrika bwebanga yali mubani bwebanga yali mubani na Uganda tuba tetufurumie tuba tusigadde wano nenga tuli just mu kifo kirala Nesi na kogo ina yebo hilo. Msijimanyi ye. E Kongo? Chemba dengeza kukurago, chitagede. Nti, environment webate soboze saba nansu kuzimbira mu mirimu. Neba mana neba jifurumia. Wabira we chizibu. Atechi nene? Nkumenyele company eze Kenya ngaziri Uganda. KCB Bank. AM. Jubilee Insurance. Biri. Equity Bank. Nebwe nkoma. Starbex ya mafuta. Gwe menyera yo satunga za wano ngaziri Kenya. Sina je manyi. Ntake. Nayo kategede. Nebi nebintu tebabitula wansi birowoza ako. Economy. Ekonomi. Ndozo ndusinga nyo kufulumya Rwanda. Ndozo ndu genda Rwanda je tuteke minimu jafe. Economy. Nganchali kunsonga ya musoro nyina kantu kenjagala okuyisawo katono. Kainzo kubati kali somehow related. Waliwo group jendi mu. Omuchala yagenze na sharing akantu ngo omuchina. Ali mukuba mu na Uganda emboko bubinyo. Ebali waliwo abana Uganda abayimiridde nga balamulaba bwa muchapa. Sifude yo muna Uganda chabadde akoze. Ka video yako kagenda na viral. Omuchala yakateeka koko n'ebigambo naga na effect wali achi. Omusajja ono afuna obwenkanya. Nenzija wansi ne mugamba nti ebikoleddwa ku muvubuka oyo. Abachina bali online. Balaba butereve ebigenda maso mu gwanga lyaki. Omuchina nga tannaba kukussaako kitiibwa asooka kulaba abali ewaka babayisa batya. Ontegedde? Chalaba online agenda kitranslating akikole. Because first of all, bwe wabate waliwo human rights respect ewaka, omuchina talina bwakusonyiwa. Tewali. Era amanya tewali kijja kukolwa. Olaba bano abantu abakola ku bannayuganda efujja emitala w'amayanja bamala kulaba kiri waka. Amanya oluza bagajjawa. Amanya te kankole kino teri kyakola. Wali olabye kogwa mu America gwe bayisa obubinga. Ngali wano. Lwaki tebakikola? Kubanga bamanya America yingira mu butereevu. Kakati gwe bakimanyi bulungi nnyo nti ne bwe banakuba ne bakufuula ebisasi luteri kiriyo kigenda kukolebwa. Kubanga babiraba nti neno omusajja yangamba nti omusajja mu Iran yangamba oba presidential candidate basobola omuyulize kkooti. Omusajja ajjawo amaanyi aga respecting ajjawo amaanyi aga respecting omwana ali mu kiyumba. Nga biri ya birabi. Kuba ennaku zino tuyina bw'okweka information egenda maaso mu nsi yo. Ontegeera. Kati okuddayo ku nsonga y'omusolo, wate kukubaawo ekintu ekikolebwa. Ekitongole kya URA kirina okukola ennyo okuwaideninga tax base. Eno enkola lwaki bali mu kugireeta bagisindikemu mu bantu ate nga bagamba tegenda kubeera reversed lwa nsonga nti banoonya bukubirire wa ino kuva sent.
nenze kisingo okunnuma nti ebintu ebyadivudde mu center ate babireke bali. Nze ntunu babasobola okujja sente ziyamba egwanga ezokutambuza. Yi simanyi oba basajja bano ba benchmarking. Ne bali badde te ba benchmarking ze. Bali badde bakopye yo economies nga 2-3 butya bwe zina kubanga Uganda nze bonga mandi finding a tax system yayo very regressive very progressive mbutufu simanyi. Simanyi nebo tunulire ensi endala olabira ddala nga bayina tax system ekuuma emirimu gyabwe nga weegiri era ne ba making sure nti emirimu egyo omuntu agitandise agisustaininga ne ekonomi n'emuyambako emirimu egyo gibeewo. Njagala government ya Uganda etandika okulaba ba businessmen nga asset y'eggwanga. Bw'oba tunuulira nga asset y'eggwanga n'emirimu gyabwe otuuka ekiseera n'obakwasizaako babeerewo. Onfuna? Ya. N'otabalwana bulwanyi. Baveewo. Baveewo. Obagoba bagende Congo. N'obaga kyabwe mbate kubanga tewaliwo ekonomi ne bw'oba olaze mu nsi ki. Tewaliwo ekonomi etalina importation. Teriyo. Kubanga Uganda amanyi gaffe we gali twagana okusaawo sente. Galiwa. Amanyi ga Uganda. Echo Uganda export gye yali badde singa okuba naye y'amaanyi is tourism. Mu nsi yonna ffe tusinga embeera ennungi. Tewaliwo nsi wansi ku lukalu lwanjuba wano esinga Uganda. Mbeera ya budde ennungi. Naye ate nga ffe tusembayo obutafuna mu byabulambuzi. Fafe nyini tuina frola. Omurungi yali badde alambulwa. Ne lwaki talambulwa? Kubanga abalambuzi tebayita bayite. Bereeta bokka. Omulambuzi tosobola muyita. Embeera gy'otaddewo ye mukola ki? Ye muleeta. Gwe teweebuuza nti eggwanga lya UAE lifuna emmiliyoni z'abantu 19 omwaka. Uganda efuna bameka. N'ensi gye nkugambye eyina sama eyina ne winter. Nti musana tebasobola nagenda yone weewunye benyigiriza ne bagenda. Because e UAE system yayo tosobola kubba yadde akasimu. Buli kaguudo konna ne bwe kaba kayingira wakakole. Eyo yembere sika investor. Eyo yembere sika tourist. Brother, nina mukwano gwange, nina munywanyi wange naye alimba Warabu eyo. Naye mukama we mugagga. Kati yali agezaako musenda. Nga ata tugendeke Uganda. Bema anamugamba ha. Yo Uganda. No. Bad roads. Bad roads, poor roads, don't have roads. I'm going to Egypt. For them they have good roads. Yes. So nti naye nabanga manyite olugudo. Lubi. Nuzaa kweze Kampala za zisingo obubi. Ateze zisingo kubira kumutimba. Ekonomi ya Uganda eno kujita ninga round itetaga bintu bingi. Bitono nyu nsobola no bikumenyera. Okuchusa ekonomi ne imidira ni standing abulonji. Tu yino obusobozi buterevu nyo obusobola okuemployinga milioni z'abantu amakumi abiri mwezi. Nabona bakola. Workforce eyo nange eri employed. Singa tu employinga bulungi nyo resources zaffe. Kubanga nga bwe nkugambye. Eggwanga Uganda teriyo muntu atali egombye dicha alirako. Teri yo muntu wansi wanjuba wano ya teri ogombye kubera ko wano. Kubanga abasajja abo tusobola bayita. Mikyala bati tongero musikiriza. Fogende yu waluwe ya tuita. Nedda sebo. Mwazunza mitu eja mumweka. Gwo mwenyini nyini otula wansi n'okuba mu amapesa n'obala n'oga. Bwe mbeera ne milioni 300. Wawe nsobola okuziteka nga ziri safe. Nezikomawo. Nenfunako. Ngo musoro guli manageable. Kubanga ekirubirwa ky'omusoro nga bwe nakugambye. Just regulating economy. Butabeera na hyperinflation. Butabeera na inflation. N'okuregulatinga entambula ya sente mu nsi. Omusoro gwe gukikola obulungi. Gwe gutandikirwako. Gwe gumu ku makubo. Kubanga ogenda kubeerawoko ne central bank policies. Ezigezaako okulaba nga sente zikendeera kwambusa interest rates. Kuzikiriza wansi. Ebyo byonna bikendeeza sente oba okuzongera mu economy. But eyo nga tetunnatuukayo omusoro ky'ekisookawo. Onfuna? Yes, sir. But enkwata gye tukutemu omusolo gwaffe ogw'e Uganda
tuli bamalirivu nnyo nga tulowooza nti gusobola butereevu nnyo okulaakulanya eggwanga ekiyinza okubeera ekizibu nze wansi w'enjuba wano toyinza kumenyerayo mawanga asatu ng'ekonomi zaakulaakulana lwa musolo. Ekonomi ekulaakulana lwaki? Ekonomi. By investors. Ekonomi. Drivers nyingi. Mm. Naye muzo. Ebimu ebisinga okubeera ebinyuvu era ebikulu. Mm. Kwe kuba nti rate kw'ofulumiza sente mu nsi. Mm. Eri wansi wa rate kw'oyingiriza sente. Mm. Bebimu ku main drivers. Olwaleero bw'otunuulira the main export of Uganda is labor. Mm. Bana Uganda bali emitala wa mayanja bw'otunuulira sente ze bayingiza wano. Mm. Bw'oba ozikwantify nze, zisingira ddala bulungi sente ze tujja mu bintu bye tufulumya. Mm. Onfuna? Yeah. But kye tufiirwa nga lebe efulumye, mm, kinene nnyo okusinga kye tuyingiza nga lebe yeekoleza ki? Mm. Yayingidde. Sente ze baweereza, ze tuleka eri, nnene nnyo okusinga ze tukomyawo. Okusinga ezidda. Mm. Kakati ekyokukola kiriwa. Drivers ezigenda okukuza ekonomi kwe kuteeka essira, mm, ku bantu bano ababadde bafuluma ne basigale waka ne babeera productive. Mm. Kubanga ekizibu ekiriwo wakati waffe n'amawanga amalala bw'obeera kati nga UAE, mm, n'oba nga tuli mu production, kubanga buli ggwanga lirina amaanyi gali wegali. UAE tourism, mm, era olaba nti buli luvannyuma lwa myaka 10 balina okuleeta yoke one of the world symbols is attracting abantu bajje bali mukuzimba mole singo bunene mu nsi yonna. Mm. Baze mu kusitula ekizimbe kisinga obuwanvu as twice as Burj Khalifa. Mm. Bali ku tourism amanyi gabo wegali bw'otunuulira abasajja abengeri gye bataksingamu munansi ne bw'abatasasudde yadde 10 ekonomi ebaawo. Mm. Etia bw'otuuka ku airport, mm, nga toyina motoka ya bwannannyini, mm, ne bw'oba oyina ey'obwannannyini, mm, akasolo katandikirawo. Oluba okutuula bote mu tax ojisanga mu 10 dirham. Mm. Gwe mutwalo gwa Uganda. Mutwalo gwa Uganda. Bwakuyisa ku makubo agaliko kyetwaliise Salik. Mm. Omusolo gw'ekkubo nga bw'olaba wano express ya fe wano. Mm. Otandika okusasula 10,000 dirham ennyennya. Mm. Olomusi oluvannyuma lwa kilomita nga 7-8 ku 10. Mm. Ogenda okutuuka gy'olaze nga gavumenti ya UAE ogirekedde kitone n'emitwalo eki. Ena. Eyo tax yokka. Mm. Nefe wano transport tumujja mu sente ziriwa. Ngojeko ndoze express. Bojeko express notunulia taxes ziri mu Kampala ndoza zisasula musoro gwa KCC gwa buli mwezi. Mm, atera nago bali badde bayine enkola endala gye bagutute mwene. Bazasula KCC omulala baguta ndoza nayo guno yutoda parking wano wano tu parking house sima. Eh? Oba ndoza yafuka kati out of. Gwo bado kimanyi te industry eriko musoro munene. Mm. Air transport. Mm. Era bajiga gawalide mbanji. Eriko omusolo munene na yekati tax system ya fegu bajjamu. Mm. Bongama anti tax etuwe mitwalo 12 omwezi. Mm. Oba 18. Mm. Gwacho yagala tax ya abasasula ogwo omusolo gwali badde gwa abasabaze. Mm. So sina nyini tax. Onfuna? Mm. Oboka tegedde. Ngwacho rusasuzanza rudde mu tax. Eh? Ngalajo sasuzanza rudde mu. Atenno gusinga gwo gusasudde twali guulidde. Mm. Kubanga kiba kitegeeza nti fares ziri regulated. Mm. Omuntu tagenda omuchane wali baddo webiri. Olwo kubanga oyinaka akasoro wayinza ogenda mugumu kitundu. Mm. Onfuna. Naye kati engeri ye kiri nti buli kintu kyonna kiri privatized. Mm. Government amakubo gejja mu sente gafunda wala. Mm. Eyina kudayo rede ku bantu abali tax compliant. Enga tuje tuula zenina abantu bela benda anokusinga mu transport. Mm. Baji twaido gula stages. Mm. Taxi jja gasto mu olu 10 ga kolekotika. Mm. Yana ngo nali na ene muzanti abantu aba bakole emirimu ejo. Mm. Bali reportinga wa. Bali sente bazitwala wa. Ah olu 10 bazitwala mu tak mu kasisi. Olu 10 10 teruina je rulaga. Omanyi taxi zinzo kuimira ku stage olunako. Aino nyingi ninge ngamba kyentegeeza. Mm. Tebalina gye balu reporting olwo lwabo. Lwabo weye salale wa. Olwo luseke lwabo. Era rubezeza use baba vubuka obanji. Niyo muvubuka gwe manyawo ku totali ya Kampala Road. Mm. Yesana na t-shirt ka kayero. Na aba kubo luseke ne bamu. Omutegedde. Omuduga bomu wavu wavu. Yambala kigatto kinyi. Aba kubido luseke miaka gena mu 10 age.
Neba kanyama mafawa bidia baru wano abali ingawa ku Bank of Uganda. Katibachu samu beyongi yako wano maso. Mumasa ubaba guba uwali. Miaka junaba kulidao. So omsolo gwafe. Nze batte nina suggestion zange 10 nezo kumusolo oba ku government kumusolo kunkunganya yago oba ku government oba ku URA kunkunganya yago mu Uganda sigenda zimenya arimane bayitandikira enkola 10 nezi nga tetutunulide muntu oredda asasula nga tugenda kutunulira just bantu balala abatabadde batatu wa senti. And you turn around the economy. Omutawana guvuddewa kubanga waliwo omuntu waliwo ignorance ngo omuntu just ali ignorant abalino kunganya omusolo tebaze munnyonnyola nti muna kino chikola bwe kino kino mwana gende Uganda le gwanga mosango ina milioni 5 bameka naga nchanda andika adiwea jitaddewa wano semuto ojitegedde nali na kesi sirwe najja oba authorities zeyo council twagala omusoro gwa council omwaka okusinziza ku adwe yayo ratuwe mitwala ana buli mwaka na asasulejo ojitegedde kati ngo omusoro ogusigadde kugenda jaswe ngamba ebintu nomna ebyalinye kati batujja ko omusoro mungi ekikebe kyalanje ekyabadde ekyakasanvu ojja kuongera mu ebibiri kati nabanga ochoka kyakola ki chasa sura choka nabere semute miaka 10 15 ngatamanya kibaita URA taina tini namba taina chi paka lwako mwe namuganti kati na wasajja bagambe okusubula okudamu okusubula wano ino kuba ne tini namba nayo ka tini namba ke kachate so tugamenti URA nayo nyine te food day yo kuongela ku kusomesa abantu musasura ya musolo oba abantu bebe mputu. Okusoka choyogedde kitufu URA nayo tefuddeyo okusomesa abantu okusomesa kwayo kutonomu nze nabawandikira koko nawandikira koko omwami ali in charge of tax education ile muwandikire ebbaluwa nga muyita ebbaluwa yo charge nako ne copy nga muyita ajjabe yo mulukungana lwange lwe nali ntegese olw'abasuubuzi abakozi b'emirimo teyalabikako nenga nalinjala muwa siloti ya dakikaana ayogere n'abasuubuzi banga abalaga akalungi akali mu kusasula omusolo naye nga tuvudde ne mu kusomesa abantu ignorance neba nga teriyowa mbadde nyina ekintu kyenjagala okukulaga enjala yali ekulumyeko obulungi waliwo okunnyonnyola okuyinza okugimalawo kiba kimu kulya kakati kyekyo kyoyinza okugamba nti omuntu ali tax burdened omunnyonnyole tosobola kunnyonnyola muntu ali tax burdened oina ku relaxinga the tax burden nalyokadde so si kumunnyonnyola kyekiri kyenkugambye nti olwokuba tetuwaideninze tax base kunoonyayo makubo malala ge tujja mu ssente tuddayo olwedde kubali close to compliant abantu abasemberedde okubeera compliant ate era betuddira kyekiri kyenagambye nti bw'otunuulira item emu engatto ne tuvira ddala ng'evudde China omwaka gugenda okugwako ng'ogisasulidde ebitundu 123% almost to 130%. Teza gyewajjayo gyewajjayo ku mitwalo etaano ebemaze okukola emitwalo ebemaze kati gwobo ina gitunda mmeka ng'otaddeko markup 18 naye nga waliwo anaagula 18 finals naye waliwo anaagula Chaji deza wige na kudiba. Kati ate asigaziza wengu ase damu okuzimba emirimo jageje. Ayongere mu kabantu ngaba satu bana. Chovola ba. Nti ne business entonoto neziba dezemployinga. Nze nkugambi. Abantu bagenda kweyongera okufuruma. Omwendo ogufuruma gugenda doublinga. Chuwe miyaka eji. Waluwa nechintu ekyakolebwa. Nalaba show yomu kubayimbi yali London. Abasinga sheyo abana abakola analysis bo banalizinga namba azisimanyo yakoze bulungi nyo mukubi wajita abadde mulungi kati nze economist ate kye natunulira kyali kirala sheriwa eyo show fa abagoberezi b'ebyenfuna tuina ekifananyi kye yatulaga ekikanga nga si kya byabufuzi eya gundi eya bobby otu nze ngambye muyimbi
Andi ya boyo ya kujibu ufuzi. Yali mjibu ufuzi akola shu. Fe abatunulize bebe enfuna. Mm. Sheyo ya tukanga. Omuntu waba sobolo genda mugwange gwira as far as London. Mm. Na akola shu na afu na abantu enku miezi. Mm. Chiba chifana nyichecho. Ngoli mubia enfuna. Ulabi ya delanga sente za afu lumada. Noga sino singa zibadeba zitadeka mpala. Chibela chitegeza batina Uganda abe sobola bakora chi. Bafuruma. Hmm. Onakora ye chivuru wechira na no chituale UAE. Hmm. Na wono juza. Nofu na bantuwe nkumi ezi. Hmm. Chibela chitilaga chifana nichi. Bafuruma. Okufuruma oko kukose gwanga ubate kukosa gwanga. Kulikosa. Kulikosa. Because ino ye workforce. Mm. Omutendera gwaba naffe bano abazirwanako ogwino bawanirira at generation endali basange nga we bali bali mirembe mirungi. Mm. Oba nfuna nkutegedde nti esaawe eno buli muntu alina mukumanyi akyawulirange mbavu ekyali waga kangende nonye nafuruma. Naye nga singa wabaddewo akatandaalo akamulera nti akulera wano. Yali badde mani power ajiteka wano nga force ebera wano kyakola kisigala wano. Nomu solo nga guli wano. Nze chintuwe chanti so chimanyi. Egwanga Uganda li elisinga bamala ye UAE. Mubona abali yo? Echitone nyo bamala ya bali yonkumi yezi. Sato. Abali mu UAE. Mm. Tebajina ampapura. Abamu pasipoti vaziba wambako. Erechifana nyicha Uganda. Mu UAE. Aba nabu bachi. Bajine ngirije bachi fula bulala. Mm. Nti nokufuna obufunyi omuntu wopangisa ne bakubuza which country Uganda ngagamba let us consult management we are going to consult manager we come back to you no house obo mfuna kati botunulira sheyo abantu enku miezi basa sura pound zali meka okufuluma okuyingira okuyingira chikumi bisatu nebitano agugu namanyi abantu abo bakulaga nti bali buki bulungi bali bulungi pauni chikumi je mtu asatu musanvu ojawano kakati eyo shoto jitunulira butunulizi no jirekawo jiteke ka analysis webuze gwanga cheddala erisobola omuyimbi waliyo naava javudde nage na mugwange dala nakola shona afuna namba azezo. Onfuna. Waluo muyimbi omunyarwanda asobola ogendera ndani naweza abantu enkumi nya. Era mbamu ne banna Uganda. Ebera East African Community. Ebera Jacoba Festival. Waluo muyimbi muna Kenya asobola ogendera ndani nafuna abantu enkumi nya. Sawe no simulabo. Noza kati abayimbi East Africa beina abasobola kati Tanzania yeerina. Nti platinum za asobola ogenda. Kakati. Tuwabade kunsonga ya msoro. Mm. Na yungu lagu msoro guchabu gusoburu sindikiliza abantu. Mpola mpola. Mm. Namba zizi nuzigenda mpola mpola. Nengiri jetu firwa o msoro. Nengiri jetu firwa o msoro. Mm. Nga leba force furu miye. Mm. Because bana abantu bebali miyake jiri taxable. Mm. Bebali na income zizo gendo taxinga. Ni hati bali kureka uba genda. Mm. Guwado chimanyi. Nti mumawanga geburaya. Mm. Namba zizi aba nyaruanda aba furuma aba gende entono. Mm. Watch. Of course, be ensi ya we batere deo base. Watch ba na Kenya. Chiri kurikodi. Mm. Ama wanga gunage tuliranye wano. Fetu singo furu. Tubale Uganda, tubale Kenya, tubale Tanzania, Rwanda, tubale Tanzania. Mm. Tewali wogwanga litusinga ba malaya bulaya. Chiri shua. Gwata amu. Ano ndi shua wanzi. Mm. Erabo boya gali numbers za UAE. Mm. Oyita mu kiro kimu n'olyoko obalaba street numbers zonna za abana Uganda. Mm. Buli woyita sebo mm. Noga wanji bana bato miaka 18 19 2 mbera obadde okimanyi nti teriwali wo munyarwanda gwe bakkiriza genda kola bwa kadama. Kyonkimanyi eh Chonchimanyi, hata abanyo wanatibaina maanyago.
tebalina ki tebalina maanyi ago obadde okimanyi bana Kenya nabo tebakola bwa kadama nawulirayo eh nawulirayo enumbers bwe zibaayo ntono ntono nnyo atabo bye bafulumye ekifuba nga balimbye bagenze ku kirala ne bakola kirala ebyo byonna bikulaga ki wano ofuluma olishuwa nti ngenda kwekyo wano natandika na dane enjogerera twayogerera no ku business mind ne twogerera tax ne twogerera education system ya fe ngabo ya mara dokufuka bogasi naye tebabiwulira tebabiwulira bwana batte economies zichuuse nti chechisera abasajja bano bemuwagira lwaki tebaleta bintu bino ne omanyi goli eri kubuyi bulinze jesiri obwawa obuli obuyi enkubo ewali omusana bano betunyigirize eze ndi kusaidia musana obuyi obwo police zizino era kisinga okunyiza nti ate munanga abantu abali badde ababegaseeko ate tebabaagalayo babiwulira tebabiwulira side tebabiwulira eno olwalero bobo okyasobola okusomesa omwana olwalero bobo okyasobola okusomesa courses nawe ngoziraba nti mukyasa kye tulimu zifuuse impractical naye ngoziremeddeko osoma Mansa Musa Kankani kakati gwe Mansa Musa baja soma Kankani eyo wansi economies ebintu bye zidimandi ngobimanyi oyagala manufacturing naye tumusomesa oyagala technology oyagala ICT bonaga amatu ogenda muka manufacturing oyinawo okole bafose inzo ogenda muka manufacturing bonaga amatu ogenda mass production owe bintu bino ebifuluma oyinawo okole bafose nakole ekyo nga abantu abagenda okola mu factory bavudde eno bakoze social worker tekisoboka nga kyebeetisse ku mutwe zinakasigirwa nakasigirwa enkozi ezekikozi simanyi zaaki byebiri wano ogenda ku transforming otya ebintu ebitukwatako nga ffe bannansi ekirumya Uganda obwavu na ffe bannansi ekituleetedde okusindikirizibwa okugamba nti katugende tunoonyezeeko ewalala bintu bitono nnyo nagamba omusajja nti gwekera ku makya wetunuulira okuva ku ngatto gy'oyambadde odde ku buliri bwo n'ebyokozesa mu lunaku waliwo ekikolebwa wano nti nedda ne mugamba it is China taking care of Uganda Ugandans are not taking care of themselves. Wale tuna makolero gakola bintu. Uwa. Mu Uganda. Ato bonaga teka wukole bafoso jirinange furuma. Nizi ndaba na mamve industrial area weri. Jinja baina industrial park. Industrial area. Wano matuga vicholo. Abana ataba sinzo kufuruma. Bebava mwaga makolero. Engeri nakugambye kintu nyonayore kati wachifunye bulungi. Tuli mu economy. Tuli mugati gumu tochasobola gama nti eno tosinji kwese eno nyenu tuli wamu omwana ali mu factory gwe mitwala ana ali mukogera no mwana ali ebwala bwavuga tax amugamba mfuna milioni kati omusubira omwana oyo sigalawo tachisoboka okujja kongo ogena muku bamasasa tasobola sigala wagenda kola ki ali wana Uganda nga house helper afuna mitwala 10 gwayogera na house helper ali eri amganze mfuna kinana mfuna kakadde taka hiyo kakadde nampe 10 amanyira bumanyizi ndi oteka mu mekao ndi oteka mu asatu awo zijja kumala taka kole miezi jange 3 3 wejigwa ko todamu mulaba era factory za fair one Uganda abavubuka bazeyambisa just kuzifunira ko ku passport akoleki ngatambule ayitemu kubanga toina bwogenda kuumira workforce waka ngeri underpaid nga abantu bebogera nabo ono omwana ali namanva ali mukola ainayo brother we alikata ali mukola delivery UAE delivery oba talabat amugamba mfuna busatu kitundu ate bwemba nyongedde muna amanyi n'obunambu weza kati osubira omwana okolera mitwala 3.5 dola 10 osubira omwana okolera dola 2 abantu bafeba na abantu kulembera bakimanye nti ensi yafuuka etya memu ebintu ebigudde olwalero mu US mbitegeera nga n'enjuba tennaziba ebyo byali bisoboka mu mulembe gulinga information y'abantu baalubatu nga bakyagirinako okw'obwannannyini olwalero teri so bwe tuna bannayuganda bwanatandika taking care of themselves ebintu bingi bigenda kyuka naye engatto imported empale imported Colgate
imported. Toothbrush imported. Ngojeko nice one. Mm. Na hilo businga bwa China. Mm. Enambe nene. Bale yako logo. Esawa imported. Mm. Matili yono imported. Byonna byonna underwears imported. Mm. Kati ebintu ebyomugaso kuba nansi. Mm. As crucial as clothing, as crucial as food stuff, mm. as close as medication and medics. As close, ebyo byonna byonna bwe biba abantu balala be babikolanga ofuna bifune. Mm. Kati awukiriza nti sente z'ofulumya zigenda kuba zisinga nnyingi eziyingira. Mm. Naye ndoza n'omutawano omulala w'engulaba yali Maggie Kigozi mm. ng'akyali mu invest ndoza nga yakulira Uganda Investment Authority mm. Bwe wati. Bali babanze enkola mm. kwando ze bisere byo Kabangala yali wa manyi nyo mm. Kabangala rest in peace Ivan Ssemwanga nga bana Uganda sente bali na nyingi nyo ngo bajja wano governor bakasukeri bakola ki ezo si sente ndoza ne munyo anyo yafunira no soko ulirize mpuliriza mzee nga Magi ne bane baganti abantu bano kwa wabuza mufachi ndi haa sende ni weduzi yata tidugi na investing njinza ndio kubanga nina kuinvesting kade kadola nina kuwa kade wa dola mubidi mchitegede katinga ine nkula ndi abantu bano bana Uganda abali ewelu abali na sente babatelewo emeza ywa solo kujane baba angu hili zako sente kale wazi investing wano Bama nye ntino zaliyo ina masomero South Africa amasomero galete wano na ina abuza mumpachi nzija wano kubanga nga taxi ekubisamu ojitegede nga keseyo bano nyengeri je bana telezamu babenga muna Uganda kasita ubangoli mitala wa manja ngolina nga ofuna benefits zezimu ngo muntu yenajja sina chindi gwo kusukako endo za byafa Babi ulira. Aga agwe, yagala tumenya bwerere. Babi ulira. Nibaga asere katuzikasuke mu governor. Kakati, ekintu ekyo bwana batecho yogedde kibadde kikulu nnyo. Mm. Kwana, nesende zinozo nezili ebungereza. Mm. Ezili ebungereza. Mm. Nina mkwana kwa nyangamba wano kubulaya. Osango mwana nga ina milioni tane za dola. Mm. Mm? Nenga bwagira ko banafuna ke nyumba na mansi cha pangisa obana agula ko naga kaneba ke ko anachino chitundu nchipangisa abalala nga sente ze weziliya watereka antereke endala kusasula musolo biru zibiki kubane bwalowoza yali amazofu ne taka wane chitende nenga bali tutte naye akato kudamo kuzinvestinga nguze takali ange nzimbye ke aka apartment kange bazo musajja akatutte mbwe takalirie ekizibu kye tusinga okubana kati bazikumira ku account kati bagagaba cash eh hey. Ekizibu kye tusinga okuba nakyo wano okimanyi mu Uganda buli muntu munene nawe oli munene eseye kutya ana ndekande kamu nange ndekande kera nzinga ndo munene bumvuddewa nga buvuddewa mzee ndeka tunkubya mbo siberanga ko sinabera era sikirozanga ko nti nyenza nokubera wabula kyemba denya okugamba ekizibu kyokuba nti buli muntu munene abantu abali badde ngabwe nakuganya nti ba investor te babayita bine zino ze red flags nya ezikanga ba investor esoka ko bayita tebajja timuje musigeno auza wacha tuita ebera red flag alwacho mpita Yala kunziba. Kubanga, by investors, they are attracted. Echiba attracting achechi. Investment environment. And the policies. Ne policies zoze ziba ita. Neto sobo la kurango oba ite. Okuranga kuo, kuino kubakuli indirect. Bolanga directly oba ite. Tebajia kujia. Na kugamba lwaki abantu besiga banka ekintu abantu lwaki na kuzino besiga banka ebintu biringa bibiri ekisooka kubanga banka tekola direct advertising banka ekugamba account okujigula we yabwerere nenge manye inabatte ina Idris ina Chris buli omu wabata de mitwalo 10 seta agakujja ko charge sente za mwinja zikozesa batte ne Idris ne Chris bagenda zisaba lunakulumu batta jja kujanga yagala Chris ayagala teleka miaka mukaga
kati banki bila ni sente zonga ziri ya uzitu de nga wekoze sa mfuna because commercial banka wakategede kati wakuda yomu buwe buli red flags zaba bamsi gansi mbiru wachi tebaba jita echo kubiri you cannot claim to protect them nita ulejimichi bulungi no bulungi. Eyo nayo red flag ruwacho nkuma why kitegezo inabyo tesiga nawe policies net systems zezino bakuma ebirabibu wako tebisobola kukuma sente za musigansimbi ebitarabibu wako byebikola ki byebikuma kubanga ngabwe nakugamba nti omusajja yantwala yagezeseza ku bintu bisatu yagezeseza ku ebanga lyekitwala okuprocessing omuntu singa aba kubbye na banga kiri kimutwalira okufuna obwenkanya na emikise jinzo okubibwa omwezi giri emeka esebo oli muko ndi musajja manya e ready flag yeah eraga nti okoyi so agama agundi zemenyeze zokuba nti you can't say ngenda bakuma systems ezino kola ki ezino okuma natuke UAE bofuna license baina companies ziri bidi tuina free zone na tubera ne mainland mainland obero gena kubera ne physical presence yo ngatonna bakuteeka ho structure yo nga woli ona kubona kubera woli kubambwe mbera ne free zone company lebo mbasikoze office I can operate anywhere in the world bobero ogudde uko company ya mainland ngatonna bakutandika operation izo basoka kusaba duka lyo nali berenga lili ku national grade cameras ziri everywhere nti omuntu nebo yali badde wakubira mu duka tachisobola because wo msajja bwanada yo na awaba bagenda kudayo bagambe replaying a video nga gulako ojizanye balabe kitufu omusajja nga badda kwasaaki sente Uganda ino kuzuku kanema nyanti esente zefirwa nge 10 da abasirikale ku ngudo esente zefirwa nge elemeza abasirikale ku makubo oko njagala kuka kasanti Rwanda inzo kuba mu traffic rules mu traffic Rwanda sente ze kunganya zite kukuba zisengeza Uganda kitofu wanu fetucha ina ne bitalambu bakubiye munga tumanyene we bali mvuga ngena masaka omanyi nti kati wano munange yankubira nanga gojja bayimiride katende bwe mba mva bwe nti mukoko nga ninyamu nga muita ko nganzira mu mbaluka chuvola ba accident weziri abasirikale siwe bayimiride kati ekyo kola kyali badde ki sente URA ezereka ku meze za traffic neno yali badde tetunuddeyo because njagala omanyi nti Uganda tuina bwe mba sirabye bubi tute kukuba tugenda kuweza emilioni ye motoka bano abavuga motoka baba yitabata mchala chimpadde bachala chimpadde bachala chimpadde aba abasajja abavugisa abavuganga bwe balabye bavugisa chimama twali badde tuba receipting nga tayina na muntu yena gwa yogedde naye nebino kusoka nenkuze bali ne tunyumiyamu azende ziko chigwera sente tubera tuzirese ku meza afana afana mjeba yena mte ukategeze receipt ewe wedde e Rwanda natambula okuva e Kigali nangende yo munda ndoza nali natero kutuka ku border ya Tanzania naye kukubo kwaliko cameras kwaliko ekitone nyu cameras ngana buli ruvanyuma lwa kilometers ngosanga wakulaba ngosanga omuyaya akulaba chakendeza obubenje ne tufuna traffic efficiency ate ne fine zibazifuna esente ezo nezijja oba ne nkwata kana mbitongole teriwo kwa katoyogera ku traffic changu nyogera na gando wayaza nyaza na ogade gagenza ho aya footage taliwa atia e footage ya kabula gumwe biliwano kati anti era ichi munange wali wabadde wa accident teyabadde ko kamera ya che kiri che nkugambye obo obuntu to butono tonobo bwe bwa attracting abantu bajje you cannot invite them era nze njala kusinzira mu kamera ano njogere ngambe nti bwe mpebo omukisa bwana batte avuka minister bwe mpebo omukisa
mu myaka 5 nsobola okustopinga bana Uganda abafuluma okuva wano nga bagenda mitala wa mayanja kunonya miro in 5 years nchikola ngako wewe mukisogwa atenga tewali wo sente yo naje nsabye kunyongera wewe mukisogwa ati bwempebo omukisa ngoli minister aa ne dada nga yego okulira ekitongole kyo musoro eh nzibango ogenze ntebe mwe bampa URA chance taking abwe bulago bwange sente ze basoroza nsoboluzifuna emirundi time zi 10 ngate sina gwenyigiriza times 10 ngate teri gwenyigiriza iyo how sure are you? I am very sure kuga mistaking abulago. What tax wona muongeza no mwanga ngati wali. Omanje tukola. Ngayomba. Omanje tukola. Bantu ala ku state square wenkwatira Bible. Nenda ira nemba gamba bwe sifuna sente ze musoroza times 10 munteke murujude munsale ko bulago. Nzifuna. Because sente zisigala kumeza bazireka ko. Omuntu gwe badiro ono mufuna ampola. Abadde mu ka small business. Akali badeketa go kuyambibwako. Kademu kafune katuwo musoro omu. Kademu kaimiri. Ate kati bagende badde yoddala. Waliola byoko omuntu abadde nga azirise. Nasamba mu ebi. Abadde watu alamu. Nodda yino omumaliriza chebaliko. Small businesses zino kweto Lawrence yonna ziyambibwako. Zibera zina packages za buli mwaka. Zibera zilina abasumba bazo. Abantu bano bagenda mu trainings. Abantu bano okumaking a sure anti eyo cluster ya small businesses gara abantu esigalenge ekyaba wanirira because eyo yewagenda okuva abantu abagenda okukuta wanya gomanyirwa chi Uganda tulinyo mbi obufuzi kwadwali option ebyo obufuzi gwafuka mulimu on its own there's no option kubanga abagenda yo beba singo obunaku ichicho abagenda yo neda boss beba singo obugaga neda boss Bobo ya garo kumanya, tovu lidizabi wa gamba. Nenda linda huo. Nenda kuwa redi flaga. Nenda kuwa nga tuwa ukanye. No, kalicho watu gama nchitege de. Mtioli, avela muna kuna yawa kanye ngidechi. Hele ufuzi. Ufuno umulima. Avela mazo kusama. Kanze kamfuka mbaka wa parlamenti. Mbaka mfuke kansala. Mbade ngena kugamba. Neze mbade gamba. Ntikatoruwa lero. Bobanga wafuruma. Nemunno. Nga mwapa ku campus mwaka gwegumunga mwava yo naingira parliament tomusinga sente kali ensonga ati buli muntu alwana akoleki ati chenkugai gwafuka mulimo lwansonga bobo yagala okumanya nti abagenda yo be batalina toweta gaba uliriza byebogera obalabirawa obalabira mu mbeera bbiri abagezezaako okuvuganya ne batayitamu basigala mu bulamu ki n'abafulumye yo ne bataddayo basi gara mubula muchi chechijo kulaga nti abagenda yo bali tebakola ki tebalina bino ebintu tebe omuteta agakunnyonnyola gwera bako omubaka waffe kyagulanyu gwe yali ono wa kanti nti owe kya dondo ali mubula muchi kati mbamenye oli aseka somo seke ya bobo ya gara okumanya okumanya kati gwanga Uganda twafuuka badikula Tunulira ba presidential candidates abavuganya mu kisanja ekiwedde. Dayo balambuleko. Nalabaka okatumba. Eh? Nalabako katumba awo. Ali mbumberaji. Tutambudde unaku olwalero the business mind ne Chris Kabogere. Tuogera twetuogera ensonga y'omusolo. Inza kwatibwetya abasubuza okusigala nga tebanyize ate ngabaagala okuwaayo omusolo. Tujja kuongera okujigazia okulaba na daladala solutions ki ezenkomeredde gomusubuzi ezisobola okukuyamba ate nolemagana kusasula musolo wango musolo mulungi tegukulakulanya gwanga tegulizimba kugenda ku mutenda gwa byanfuna mulala naye mulungi wabawo ebikolebwa but still tukiliza nti no enkola yonna ebereze yetaago kwatibwa mu nkwatibwa ekisajja kikulu Chris wanjitatu abantu baffe basibule njagala kusibula abakulu abatukulembera nti bekube emitima esebo nze ndi willing okuwayo services zange za bwerere amakuba ge 12 actually 12 nyina abantu abalina e tax system
esobolo nga tekomye bukomye kudabolinga naye ne kuadropolinga sente zetu sobolo kunganya na mugwanga lya Uganda sio atenga nchikole nyinza nachikolera bwerere nenga bogate babiulira tababiulira ndoza kankoze se kamera ona yitambagambe kati aba ekitongole cha URA oba esiga eliye byamateeka which is parliament liye kube mutima litaniko ku revising ebintu bino wamanga lino ku revising VAT rate eri waguruko as compared omanyisa agala nyoba bantu bakomparinga ku ba comparing tax rates za fine versus comparing neighbor neighbors because toli mu togoba ba neighbors wabulo ogoba kugenda musalirie ddala omfuna yes sir kati gwo mu kifo ky'okubeera okwegerageranya ne banono ganti ate ne Kenya ate Rwanda Kenya ne Rwanda bwe babanga bali mu bali omwali ku 18 nomulala ali ku 16 ate gwe beera ku 14 because bwe beera ku 14 obera ogenda kusikiriza abalala tobayise nayo limu bakulaki Kenya bagaya eri 14 ntieno tuina 14 nate bwogamba nti ne bannaffe bonna akantu ako katukubyanga nyonga tukyasoma bakukwatiranga mu nsobi noga ne sibaddenzeka mbadde ne gundi kati ne bagabo ne bakubuuza lwaki abalala bitakubuuziza ko batugambi emboko ne nyoka so nkubirize ekitongole ekyebyamateeka parliament amateeka engeri yekiri nti bebayisa omusolo guno you are either just implementers era bosi na chemba gamba naye abakulembeza abatukulira era abatutwala ebintu bino mwatusomesa five nze nasomera na ku government naye chamukisa mu bintu ate bwe twamala ebintu bino ntubitegeera nnyo ne abasula ne ate we wunye nti katinga brain ye yani mchifo chokuba nti yali badde Uganda angeegasa ate yafuruma yafuruma neyitamu we mtawanawo weguli nti talents nnungi tetuzirabira mu music woka si music si mupira si katemba talent ya woka si wekoma nange mungeri yange ndi talented mu byenkola talent yali mu finance chovola baba Nigeria batu aba Nigeria batu tutenyo era ndoza mu kitundu kiri ekyo kubicho gambe tugenda kumenye nsonga lwaki amawanga nga Ghana Nigeria wa the population ya yon nene almost bagena milioni 3 na yoga na kutunulira anti export ya Nigeria singo bunene olwalero ndoza talent yeah yes singa aba basajja munsi yonna be basinga okufuna ku YouTube munsi yonna ne US singa mwenji tadde Nigeria okay US we bayesu yekulembedde Nigeria eri kumpya otesuka kya kutano eri mu numbers zivuganyiza wakati wa M2345 sente ziva ku YouTube bafunako botunulira film industry yabo notunulira noyo mupira notunulira music kati ate ekintu kye basinga okujja mu sente nyinje nnyo naye abantu ngate bakifangako aba basajja bali mu export ya religion big sporting edini okufa obufi wano mu Uganda tulinawo okondowooza companies zaba abasajja Christ Embassy ya Chris Oyekloma omusajja mu Nigeria ogenda kutunuulira nti waliwo ne churches endala zesimanyi ziri best in Nigeria ne nano balinawo kati obusuulu obuvaano buddawa Nigeria eyo tebera export ndowooza Uganda kati kyekiseera amaaso gaffe tugajje ku bintu ku physical products tugateke koko ne mu bintu ebiso ebili exported virtually kubaka ti religion abasajja tebate kama kusoma busomi bible naji kakasa naji guza abalala wano abasajja aba Vatican batu exporting ila dawa no Catholicism abanglican okuve UK baji exporting adda ne tujifuna abasajja aba Warabu bay exporting adda wano Islam ne tumufuna era botunulira ensezo buli nsije mmenye etufuna mu buterevu ndoza ejimwe che 10 kigenda butelevu mu musawe ndoza sente meka zefuna mu Uganda buli mwaka twinzo okubate tukawa milioni za dola bitano eza bantu abagenzeyo nga tusasanyiriza mu transport nga tusasanyiza mu kulya accommodation n'ebirala ebigenderako n'okugulagula yoko ku bintu kati feyo je tutwali sente fetujayoche tewali
tujewo bumanyi bwa Bible bwa bitabo bwa bitabo na kulambula nechirala kitusindika yo kimanyi bana bana abo mubiyumba nebolo za bajja yoki sente eh sente zo ziliwa bazinewa ekinana akakadde oloza watu ukameka babiwulira watu kanga nkaga watu kanga nkaga kati zigeragira nyenezo batuwalira ziba nyingi kati amawanga amalala gano gemalide nyunyunyunyunyu mukufurumya okusinga byegajjayo ne galeta bafurumya kingi ne bibafurumya bajja mu sente nyingi okusinga zebawayo nga bafurumya kati awo chovola abanti kizibu nyo kusanga mu Nigeria ayo akolo bwakadama kizibu dara ne wankubadenge namba nji jeri ntono ngamba je wankubadenge namba nene ya namba yawe ya nansi na yichizibu nyo kusanga omu Nigeria akoze mu kiyumba choyo